Abalungi be basinga obungi ababi. Abalaba mwebale, Alex Mukulu ne pulogulaamu yammwe Abalungi be basinga obungi ababi. N'olwekyo nze ekigendererwa kyange kunoonya balungi. Muntu ojja kumbuuza nti naye ggwe Alex oyagala ki? Singa ombuuza nti njagala ki, nkuddamu nti abalungi bangi naye bali eyo bakoze ki? Basirise. So nze bendiko be njagala. Olwaki? Kubanga bwe banaavaayo bano abatono ababi bajja kutya kubanga buli kaseera obulungi, good, ewangula bad. Owulidde? Kakati bw'ombuuza nti nze njagala ki ekimbeeza ku marediyo oba okuzannya emizannyo biki na biki na biki, waliwo omukulembeze omu yagamba nti politics si kwagala, nti politics si love, nti politics politics ne n'okwagala kwagala nti oli bw'aba ayagala famire ye omunenyeza ki, oli bw'aba nti n'ensolo zaagalana, so okwagalana nti si politics, politics aba politics. Naye ekintu ekyo kyankuba wala nga bwe nabagamba nti nze ngenda ne ntuulamu ne ndowooza nzekka, ate nga ddala ekyo kye kinyusi we tulina okutandikira nti politics ateekwa okubeeramu okwagala. Obuzibu bwaffe bwonna buli nti politics waffe taliimu kwagala abantu. Omukulembeze yakyogera ddala nti mubyawule zino emotions biri oba yabiyisa atya simanyi nti zino emotions feelings awulidde politics ataliimu kwagala. Omukulembeze ng'alina politics we nga simuli kwagala tekikola, tekikola. Politics alina okubeeramu okwagala okusobola okubeera successful. Ebyobufuzi birina okubeeramu okwagala abantu n'obuntu bwabwe. Bw'otoba tobirina byombi ebyo ng'olinako kimu, era ojja kuba nti oli nepotic, olina practicinga nepotism ng'oli n'abaana bo oba n'abantu bo nga gwe okimanyi nti byawukana. Si byawukana nno. Bwe tutyo era bwe twawukana n'ebyeddiini, bwe twagala tugambe nti eddiini oba ebyenzikiriza byawukana n'ebyobukulembeze, ebyobufuzi, obyawulira wa? So tetusobola kuba na wa byabufuzi atalina kwagala. Mu byawandiikibwa, love kye kimu ku kintu ekisookera ddala ne Katonda agamba love, God is love. Ate nga motto yaffe egamba nti for God and my country. In other words, for love and my country. Ekyo tuyinza okukikyusa oba abantu bwe banakitegeerera awo. Mu byawandiikibwa, mu bibala eby'Omwoyo Omutukuvu, laavu kye kisooka, kwagala. Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi n'agiwa omwana we omu yekka, buli amukkiriza aweebwe obulamu obutaliggwaawo. Kwagala. Amaka gayimirirawo kwagala. Kampuni eya bizinensi eyimirirawo ku kwagala abakozi n'ababakozesa. Bwe kitabaamu, nina nze omugagga mukwano gwange, naye ku Christmas abantu babagulira ebirabo bakozesa, n'abawa n'abawa n'abawa, buli omu n'amuwa ekirabo, buli omu n'amuwa ekirabo. Naye wali ate abalala ng'Abayindi, Christmas etuuka olw'okuba bo tekibakwatako, talina na kalabo kakuweereza. Kwagala tekuliiwo. Era ky'ova olaba na wano kaakati okwagalana tekuliiwo mu mawanga. Bannange tetwagalana, n'abatukulembedde babadde tebatwagala abamu, ate buli ajja abaako baayagala ne baatayagala. Kale omukulembeze okugamba nti okwagala tekuteekwa kuba mu politics kya bulabe. Omukulembeze oteekwa okuba ng'oyagala b'ofuga, bwe baba mu nsobi obagolola bugolozi, so si kubavuma oba kubakuba. Bwe baba tebawuliriza by'ogamba obatendeka butendesi, obayigiriza buyigiriza, so si kubavuma, so si kubasiba, so si kubakuba. Ekirala, omuntu bw'omwagala afuna essanyu. Nkiddamu, omuntu bw'omwagala afuna essanyu. Ddala ng'omwagala asanyuka, ne bw'aba mwana asanyuka. Naye bw'otamulaga nti omwagala n'anyiiga, oluusi n'abimba n'ayiika. Okwagala kuleeta essanyu. Politics alina okubeeramu okwagala, omukulembeze alina okuba ng'ayagala b'afuga n'abaafuga nga bamwagala. Bwe kitabaawo ekyo, mana ne e mye. Okwagala kuleeta essanyu mu bantu. Okwagalana kuleeta essanyu mu bantu. Wano bingi ebitugiddwako ebituleetedde obutaagalana n'essanyu ne litubula. Abaganda bwe baggyibwako obwakabaka mu 66, kyabaleetera obutaagala abantu abamu naddala Obote, nga n'erinnya tebaagala lyogera, boogera Bwete, Muwanga. Yatuuka ekiseera n'alaga abantu nti tabaagala. K'obuntu oyo omusajja si Muganda, ye Omuwanga. Owulidde? Kubanga kireetedde abantu abamu okunyiiga mu kifo ky'okusanyuka, kubanga obalaze tobaagala. Kati ovudde eri olaze nti toyagala Baganda oba toyagala Bakyoli oba Basoga oba Bazungu oba Bayindi. Wano bajja Aberitria baani abo tebatwagala nnyo, tebaagala na kubeera naffe. So ekintu kyabwe kye baluka kijja kuyiika. Bw'ova ku ssanyu omaze okwagala, essanyu lizze, ate n'essanyu lyonoona. Abamu baliyita ddembe, ng'abalwanirizi abamu bagamba nti baali balwanyi ba ddembe. Essanyu lyonoona, n'olwekyo essanyu ate bw'olifuna olina ate okumera ekirala, obugumiikiriza n'essanyu. Okugumiikiriza essanyu, kubanga omuntu bw'asanyuka akyamuka, ayinza okukyamuka n'akola by'atandikoze. So ate olina okuyiga obugumiikiriza, okugumira essanyu, kubanga oyinza okufuna essanyu n'onywa eccupa za walagi 3, n'ofuna essanyu n'okwana abakazi 8. Nga tolina bugumiikiriza olw'ensonga nti essanyu likuleetedde okupapa. Kale olina okuyiga obugumiikiriza nti njaguze ntya, nfunye essanyu naye njaguza nkomawa, njaguza naani? Owulidde? Ye patience. Patience ereeta emirembe, ye peace. Ndi nno ku bibala eby'Omwoyo Omutukuvu bye ngoberera, nga buli kimu bwe kizaala ekirala, nga bwe mulaba wano naffe bwe tulina ebituzaala. Amasiga, olunyiriri, ebyo byonna ne tugenda, tugenda paka lwe tutuuka ku mukulu w'ekika ne ku kabaka. Buli kimu kivaamu ekintu ekirala kye tuyita causation theory. Causation theory, A ezaala B, B ezaala C, C ezaala D. Kale nno bw'omala okufuna obugumiikiriza obwo ng'osobola okukontrolinga essanyu n'eddembe, ate ebyo bireeta emirembe, ye peace. N'owulira mirembe muli munda. Kale naye nze nkyawulamu ate era ddembe n'emirembe mbyawula. Owulidde? Peace. Ebyo byonna bwe bijja automatically eddembe liba likola ki? Lijja. Oli bakwagala, oli musanyufu, ogumidde essanyu, oyinza oddifuga, oliteeminze. Essanyu eryo kitegeeza ofunye sente nyingi oba olina obugagga bungi, ebyo byonna ssanyu, masanyu. Naye ng'oyinza okuteeminga essanyu. Then n'olyoka ojja mu ki? Mu mirembe. Bw'oba n'emirembe ofuna ekisa. Bw'oba toli mirembe tosobola kuba wa kisa. Ye kindness. Owulidde? Toyinza kuba na kisa nga tolina mirembe. Kale kyova olaba bannaffe abamu abatukulembera ffe tulowooza balina emirembe, naye nga bwe nabagambye abamu be basibe nga bibatawaanya, ebyabeegattako bye byabasiba. Bw'oba n'emirembe oba n'ekisa, bw'oba n'emirembe byonna bibaawo, emmere weeri, ssente weeziri, ekyemisana mugenda kulya, abaana basanyufu, bwenna mulina emirembe gyammwe. Ekisa kibaawo awali emirembe mu byenfuna, mu by'okwagalana, ekisa kijja kyokka. Ekisa bwe kimala okujja ofuuka muntu mulungi, bye twogerako wano nti abalungi be basinga obungi. Goodness. Goodness. Ebyo nga tubimazeeko byonna byonna tuyingirira okuba abantu abalungi. Goodness eri buli muntu omulala. Toyinza kuba muntu mubi oba kukola kintu kibi ku muntu gw'oyagala. Bwe tumala okufuuka abantu abalungi tulina okufuuka abantu abeesigwa. Faithfulness. Si kukoma ku bulungi kyokka, naye okwesigibwa nti bakuwa omulimu ogukola ojja gukola, banakuwa kino kikola ojja kukikola. Abamu ku ffe ennaku zino abayimbi babawadde ssente naye tebabadde faithful eri ssente ezo. Tebayinza kukuwa ssente kulaakulanya kitone kyo ate gwe n'olunda embizi. Oba toli mwesigwa. Faithfulness. Oba toli mwesigwa. Ate omuntu omwesigwa bw'omala okubeera faithful, gentleness, obukkakkamu. Abantu abeesigwa be bagaggawala, naye teri asinga bantu abo bukkakkamu. Awulidde? Naye obwesigwa bulimu ebintu bingi. Abamu ku ffe baatuwola ssente mu bbanka ne zitulema okusasula, ate abalala ne balimba bulimbi. Ssente kye yazitwalira si kye yakola. Butali bwesigwa. Bakuwoza sente ne zikulema okusasula, oluusi zikulema. Owulidde? Naye bwe zikola bwe zityo, oba omenya obwesigwa. Owulidde? Ebyo byonna tubitunuulira mu bantu betulonda. Gentleness, obukkakkamu, bakkakkana, abalungi, abasanyufu, abagumiikiriza bakkakkana, abaagalana bagumiikiriza. Omuntu ng'oyagala omuntu omugumiikiriza ne bw'alwala, oguma. Awo ne tulyoka tugatta ebyo byonna byonna, ne tulyoka tubigatta ne tuyita self control. Self control kyekisembayo. Kati nga nze ndi director wa mizannyo, naye sijja confessinga nti nina self control emirundi egimu, kubanga oluusi mbanduka nga nemeddwa to control myself, kubanga oluusi gwe mbandukira oyo ye aba talaba kyendaba. Nga Musa bwe yalina Abayudaaya mu ddungu, owulidde? Bo baali tebalaba kyalaba, so obusungu ne bumukwata n'alemwa to self control himself. Ko ye nti oba olwazi baŋŋambye ddukuba mulundi gumu, nja ddukuba ebiri paapa kuva waggulu. Agundi yamenya mamenye amateeka ng'abasanze basinza akayana. Self control, self control eyo kintu kikulu nnyo, nti ebyo byonna bw'obigatta w'otuukira ku kintu ky'ogamba nti 2026 tekajja kuba kattiro, tekajja kuba kateebe, tukasalidde amagezi.